Eno Ebbaluwa yange gye mpandiikidde Omuyimbi Evelyn Lagu ku ssaawa 9:30 nga bukya. Mukwano gwaffe Evelyn, nga mmegeredde bwe ndowoozezza ku kirooto ekinkyalidde mu ttumbi ly'ekiro ekikeesezza olwaleero. Ekirooto kizze bwe kinsoomooza, tubadde ng'abatudde ekiroodi, ssebo nga nze nninaanye omuloodi, nga neewombese nninga ekidondi anti mbadde ntudde mu baloodi. Ozze n'olinnya ku kituuti, endulu n'ejjula okututta, bw'oyimbye mu ddoboozi eriwoomu ng'eno bw'otaddeko kasimayiro akateefu, bangi banuusa ebisingo balabe ennyonza etuzinze. Ye nga tunyumiddwa akayimba, katusensedde nkugambye kyenvudde ŋŋamba omuloodi, tusituke mbutukufuuwe. Wabula mbadde ntuuka ku kituuti, laba ate bwe nsisimuka mu kirooto, kyokka nga nze nambunya akamwenyu. Evelyn, bwe nsisimuse bwe nti, kwe kubaka ekkalaamu oba oli awo mmaleyo ekirooto. Nze Maseruka the poet, omutontomi ateekoma omma. Wabula kino tekiibe kitontome, nsazeewo nkuwandiikira ebbaluwa, oba oli awo yeeneemalayo ekirooto. Y'oliyo otya munnaffe? Yeebazibwe Kayisa Malombe mu ddimwa ne gatalumira akukuumye. Ye nga twesiimye nnyo eddoboozi ly'okuba erimu ku ago agakwata ku biwundu ebiri mu mitima gy'abantu. Evelyn, mpandiika bino nga bwe nkusaasira obukosefu obukutawaanya, era wakati mu masaŋŋanzira g'essaala ze nsaba nga busaasaana, ndaajanira Katonda omutiibwa omukono gwe teguyimpa wala akongera akamwenyu. Ng'omuntu yenna asanyusa abalala oba akola ebintu ebiwa abalala essuubi, ebirowobyo mbitwalanga bya muwendo. Si ku buyimba bw'obulungi bw'ozooyimba nga butuwoomera mu matu eno. Nkumanyi ng'omukyalo omugumu eyafuba n'otufumbira ebirungi, kyensuubira nti tegwali mukyezo, wabula n'otugabula eddoboozi. Wadde obukosefu bukulumba maama, nkimanyi obuvumu obusinga, amaziga gabawo mu kiro eyo, naye essanyu obudde olukyanga lijja. Ng'omusana bwe gwaka ne gukkakkana awatali aguyambye, n'obukosefu bw'olina nsaba bukola ekyo. Kale singa mbadde nnina obuyinza, nandiwala nnyo obulwadde obwo obukubbako akamwenyu, afazaali n'embusu n'eŋŋuumi. Evelyn, ku ssaawa zino 9:30 wenviiridde mu kirooto ng'obunyonyi bwe bwefuze wabweru n'ebire ku ggulu nga byeru, nfukamidde n'ensaba atukuuma asaasire ayongere akusuusa obukosefu. Oli mukyala amanyi okusanyuka, eyeefunira zaabu w'eddoboozi, n'obulwadde ndowooza bukuwalana lwa ddoboozi. Kale singa mbadde musawo, nga nandiboloza akababba. Wabula kyensaba guma maama, ddunda waali atutaase. Gwe ensonga lwaki nakeera okukwana, anti banna baageegenyanga obuyimba buli bwe wayimba mu ddoboozi eriwoomu, n'engwa amatu wadde gannema okulonda. Wamma mwenya tulumye obulwadde. Evelyn, nfumiitiriza ku bulumi bw'ozooyitamu n'okusoomoozebwa okw'enjawulo n'embeera gy'olimu kati, n'ennyongera okwegayirira Katonda ayongera okufisirizaawo ekisa ekiwonya, oyongere okutufumbira ebirungi. Weewaawo tuli baana b'abantu, kizibu okuwulira kyennyini ky'oyitamu kati, naye nsobola okukyefumiitirizaako. Yo oba nkole ntya kasajja kattu? Weewaawo siina buyinza obuwonya obukosefu obukusoomooza, naye ndaajanira Katonda aluŋŋamya abasawo b'otuukirira n'eddagala erikozesebwa aliseeko ekisa ekiwonya. Akuvumbevumba ebiwundu eby'okungulu n'eby'omunda, eby'omubiri n'eby'omwoyo, akusuusize eddala mukwano gwaffe. Siireme kumusaba era ayongere okugabirira mikwano gyo gyonna emidduukirize mu mbeera ng'eno ey'okuyambagana n'okubuddaabudibwa. Evelyn, tukwetaaga tukwagala. Abawagizi bo bangi bayayanira ekirungo ky'okubeerawo kwo mu bujjuvu ng'emu ku ddoozi bawummuza ebirowoozo nga bayita mu nnyimba zo. Obuweereza bwo tebubuusibwabuusibwa, era kyeraga lwatu nti oli mukyala mugumu era nkukiririzaamu. Na bwe kityo nkusaba oleme kuggwaamu ssuubi, Katonda omujjanjabi waali okusimbula ebyo by'ataasimba muffe. Evelyn, nsaba Katonda akusanyuse ng'okwagala kwe bwe kuli, akujjanjaba ebiwundu eby'omubiri n'eby'omwoyo, naye ekisinga byonna akwongera obulamu, n'eddoboozi lyo lyongere okuweweeza emitima gy'abantu bangi. Amiina. Nze Maseruka the poet.